kubasasamaza kubanga byennina nkuyinja. Singa mwali mutegedde nga nkooka musite mbutuufudde mutendeke nnyo. N'olw'ekyankusasebudde muzeeyi Naiti mutuufu oli mugwenyufu nnyo. Abakyala abazeeyizeeyimu omusinga n'abato okuwonderwa ebitego mu nsi. Kyokka ddala abazeeyimu mukamuwadde nnyo kituufu temusasire nnyo. Mufuneyo bahani bammwe nga bakulu bannammwe mutambuze obulamu mu nsi. Bwe ntunuulira embaazo nga ziguddemu nze ndaba ogenderedde. Omubiri gukaddiye gwonna guwunya n'olusuuna akabi n'akagenderedde. Okuva lwe wazaalibwa nnyo babasajja b'ofunye lwaki tumatira mu nsi. Ke kaseera mwana wange olyetunga ku mudinka ki ky'otabaza mu nsi. Nze kinneewuunya mukazi wattu okagulira engoye ne kulegatira obugula endiga otadde obugambo bwano. Kaakati kawenze gwe kasinga bukulu n'emyaka gyo gigenderedde. Nga n'okuyiya tekategeera kuba ebiseera by'okuyiya gwe wakawenzawenza sanzeeyo obuzeeyizeeyi obwesesasesa mbuno obwo tebutegeera. Mbuno obuba buteesa obusajja bwa ddala ne butandika okuwunanya. Nnyabo tokayananyeera n'embayiga zo ziraga ekituufu kyeki. Lulaga omusajja yenna ng'otuula ku ttaka ng'okuula obusubi wansi. Feeso gifuddefudde onyweza enkanyanya zo zinagere bulungi kuno. N'ebiisa bimyukiridde eno bikyusa embunye nga binoonye ekituufu kyeki. Ab'enkuleetu mwafunadde ekintu ekibagatta tubogerako ne ku luzzi. Kintu kituufu muntu wange bamuzeeyi bamyufu nagwo omuzeeyi balyawo bokka. Bano abantu b'otoligamba nti ogenoonya kikali baba banoonya abantu bano. Kugambye olw'okulengera ati nakyusa ku bbode yenna ne yeegoozagooza.